Ssabanga Mukama akuwe omukisa oguggagawaza nga tekuli buyinike. Nga ab'ekyalo tebakukaaba, ab'omu nnyumba tebakukaaba, ab'ekika tebakusinza. Abantu baagala nnyo okusinzibwa, naye okusinzibwa kwa Mukama. Abantu baagala nnyo okutiibwa, naye ekitiibwa kya Mukama. Kikugwanidde okubeera omusajja omwegendereza era omukazi omwegendereza, kubanga n'ebintu byonna bye tufuna bwereere, bitumaliramu bwereere. Ebintu vanity. Akaseera katuuka nga tebikyaliwo.